ekkanisa eri Makerere, erimu amawanga ga buli ngeri, erimu abazungu aba buli kika, gattako abayindi aba buli ngeri. Nze naliŋŋaanya okuva gye nsoma, naye mwene ekkanisa nja kuyingira. Mulimu amawanga ga buli kika, Yesu akuyita agendayo olabe. Lwenva Bible School kubanga era nali maze okusalawo kuweereza Mukama full time. Era bwenti olwava mu Bible School batwawudde 25 27 ne bantwala mu kkanisa e Kayanja. Awo mwairo ziri 23 27. Kale no wakati wa Namagunga ne Namataba. Tandika nsanga omusajja omulokole Peter Ntumwa kati yawumula tubeera awo mukodomi wo Musisi yali akola mu ssamba ye mwanye awo bayitawo Moneko. Kale naawo nentandika okubulira enjiri masamba ago gonna abantu bangi yonna eyo mu factory eyo yonna natuukayo mbuulira enjiri ekasaku waggulu eri sirina we saatuuka buli kayumba ekali natuukawo bantu baali ne bakkiriza Mukama waffe Yesu Kristo. Era we naviirayo e Kayanja namalayo emyaka 2 nali nkozewo n'essomero lya P5. Katonda yali ankozesezza nnyo terikyaliyo. Olwavaayo omusumba yaddira mu bigere ye nga talina kwolesebwa kwa kulaakulana kw'okusomesa abaana ye ebibye nga bya mwoyo nenze byombi nali mbitutte okuyimusa abaana mu mubiri n'okubayigiriza amateeka manya kigambo kya Katonda. Kano bwetyo nesanga nti essomero lyagwa nga nvuddeyo neŋŋenda ebuziika. Nenyongerayo mu kyalo ebuziika olwo ye 7 January lwengende buziika. Olwo nno nkyali muwulu njefumbira kati mba ovudde e Kayanja ogenze buziika. Ebuzikero ogenze ani akutwala gwe twala kaka mission ya full gospel church yentwala. Omukulu waffe mulabirizi waffe amitanga Lezero yali muzungu. Kano bwatyo yaga nti Ponsiano nkulabyemu obuweerezo bw'okuyimusa emirimu egyagwa. Kano era ntwala ebuziika n'embiko ne bugolo kiri eri waggulu mu nsozi. Kale ngante ekkanisa ezo zaggwamu amaanyi naye Katonda akukozesezza wano e Kayanja ajja kukozesa n'eri. Kano bwatyo nantwala nenzikiriza okukyusibwa okwo wadde kwali kwa maziga kubanga development gye nenkoze e Kayanja n'abazadde nabo basigala bakaaba. Kano bwentyo neŋŋenda ekaya ebuziika mu 7 mu January nga 8. Era bisobera nti byogenda okutubuulira ebyo ennyini ebikwata ne puroguramu eno byobadde tumanyi mubugudde since 1960 byobadde tumanyi mukugudde okuva emyaka gy'enkaaga tujja mu myaka gy'ensanvu owamanyira kuguddawo ojja okubakira abantu tubatwale mu lugendo olwo sebo amanye gaffe amanje buludde yadde nkwanjuddenga omusumba Isaac Wakamu naye ate oyinza okubaayo n'amannya bazadde b'abalungi ennyo be baakuwa era gewanyumiriza gabuulire mikwano gyo abakwegese amaaso. Amannya gange kitibwa Isaac Wagaba omusumba w'ekkanisa n'eyabuziika naye ate era maaso eyo neza okomekereza nga ndi bishopu wa Mukono region
Mukono region. Naye wenjogera ku ssaawa eno nakwasa mutabani wange ayitibwa Moses Mukuuma kati ye bishopu nensigala nga mukuuma n'okumulabirira n'okumuwa amagezi. Amiina. Eyo natujja genda nga Kiro TV abalabe ba Budde TV ate naawe yakava mu kkanisa nga ozze odduke emisinde ekitundu akatundu kali akanyuvu omusumba wagamba nga tannaba kulokoka atulaze abazadde be atulaze olunaku lwe yazaalibwa atulaze engeri omuntu gyasibwamu emigugu atannaba kulokoka. Kaakati twagala otubulire ddala mu butongole essanyu eryaliwo ng'olokose nga otuyunga ku mboozi tetubaddemu nga tulina bagenda kulansa. Nayansanyusa nga musumba bwayogedde programa nti mu butuufu nga sinaba kulokoka bwe bandaga ekifaananyi ky'omutima ogwo ekirimu ebisolo ebyo byonna ng'ate kisibidde olujegere nga n'omuntu oyo akaaba nesanga nga nange bwe ntyo bwe nali nga ni mumazzi gankaaba newankubadde tewali yali ankubye embooko naye obulamu bwange ebikolwa byabwo bye nali nkola byali binkaabya amaziga kati ekiro obulamu obwo obutannaba nga sinalokoka saalina ddembe nali muzibe nga siwulira newankubadde bayogeranga naye nga siwulira era bwe bamala okundaga ebifaananyi ebyo ekiro njagala okubategeeza sebakatulo kati enkeera ne baddamu ne bambuuza ebibuuzo nti Wagaba ebifaananyi bye twakulaze egyo n'obubaka bwonna bwe twakubuulidde kiki wajjeemu nze simanyi kigambo gye kyava nembwa wansi nenfukamira ne bagamba lokose omukyalo oyo Regina n'omwami we ne bankulembera essala ey'okwenenya mu ssaawa eyo netandika okuseka olwo nendaba ekifaananyi kiri ekirala eky'omuntu ow'essanyu netandika okufuna essanyu nempulira emirembe ne baŋŋamba osonyiyiddwa byonna byolyokola oba walimba bwe baŋŋamba nga bamaze okunsabira essaala obuyinza babugjeewo bansabidde essaala basooka ne bankulembera nti ayi Mukama ayi Yesu ne bankulembera ne bampa n'olunyiriri ssebo era olunyiriri lwe baŋŋamba lwe bampa luli Mbagalati 5 erisooka kiteeku Kristo efula baddembe kati nenfulira eddembe lwogere bulungi olunyiriri lwe bansomera okusumba lwe yansomera Regina ekiseera ekyo yali tannaba kubeera samusanga nga musumba naye yali omu ku bantu yali asomesa Sunday school n'omwami we nga mukadde w'ekkanisa omusumba yali Reverend Ponsiano Lwakatale kati omugenzi bwe bankwasa natandika okusumba naye omukyalo oyo Regina yansomera ekyandikibwa Magalatiya essula 5 limu okusooka olunyiriri olwo lugamba nti mukembe Kristo yatufula baddembe kati nempulira eddembe ddala nga nzige era okuva ku olwo nalokoka mu mwezi gwa 6 June ng'ennaku z'omwezi 13 omwaka gwa 1970 njereere mu kiseera ekyo ensi yali teyali nnungi kubanga Obote yali afuga mu kiseera ekyo Obote fast yali afuga naye ng'era ensi egenda eyonooneka kakati nga waliwo obutali butebenkevu nga waliwo engeri y'entalotalo waliwo engeri y'obutali butebenkevu era mu 7 oyo kukyandokoka nze mu 7 oyo n'okutuusa olunaku lwaleero nga 5 omwezi ogwokusatu omwaka gwa 2018 sejjusangako okujjako okuva mu ssanyu ogenda mu ssanyu okuva mu maanyi ogenda mu maanyi eyo kyebadde ngenda okuza okukubuuza ti ssanyu ki lyofunye mu bulokole ekibabuulidde lingi nnyo Katonda yampa essanyu ery'omunda neggulu olina essanyu abaana bange Mukama yatuwa abaana 5 bonna basanyufu ate bonna basumba haleluya mukyalo wange musanyufu kansabe producer waffe atuwa akayimba akagamba nti nina essanyu eritayogere Bye.
webale nnyo webalidda obalabye abaana babayimba balabi ezo zenyimba zetuyita good day gospel song era semonzero ziraba era tuzizeemu nate mwebale nnyo ate nawe twagala otuweereza ttiimu oba fe tunajja munajja tujja kuteesa abakyala mbalinawo bazimanyi enyimba ezo zireme kukola era kyekyabaleesa awali awo zireme era nja kusaba banatuyimbiramu uganda yonna n'ensi yonna mubawekakisa bayimbemu bajja kuyimba bayimbireko ensi yonna bajja kuyimba kakati ng'omaze okulokoka wabaawo ate era ebisiba byagala okusika bikujje mu ssanyu eryo bikujje mu kutendereza bikujje mu kusinza ebimu biva mu famire nga tebasanyuka walokoka abalala baba ba mikwano olina gyewasanga situation eyo wagisanga oti neyanziza kakati nga bwe mbagambye bassebo ne banya abatuuliza mwenna n'abavubuka n'abaana abato nze bwe nalokoka mu 7 enjereere wayitawo omwaka gumu gwokka 7 Amini n'awamba gavumenti pulezidenti waffe omwagala Obote yali akyadde mu nsi gye bayita Singapore mu aba akyali mu Singapore ne bakamutema nti abadde omukulu w'amagye mu Uganda awambye gavumenti era bassebo ne banyabo Idi Amini dada bwe mwaka gwe yawambiramu era bassebo ne banyabo Obote teyakomawo mu Uganda yakomayo Singapore. It is not my intention to be a president, but it is the people who appointed me to be the president of the Republic of Uganda. They same people have requested me to be the life president of Uganda for what I have done for the country economically and all development which are now taking place in Uganda, but not my intention. Amini now taking over. Tukiremwe namba jukiza nti Idi Amini yali Musiramu. Bweyamala yali mwami Musiramu. Yes. Era natufuga bulungi kubanga Obote yali ateekateeka okutwalanga mu national service. Yes. Tuwona. Yes. Tuyimbayo n'oluyimba olugamba nti Amini webale, Amini webale, watuwonya akasamu n'ebirala bwe bitakira bulungi naye ange Amini atuwonyeza akasamu n'atufuga bulungi Amini tusanyuka n'agoba abayindi mu maduuka amanene zikalina abayindi Amini yabagoba Amini yabagoba abayindi ayaniriza ffe ab'eno ebusoga ayaniriza tutte embuzi mu kalina waggulu soko emirirekawo katuwulira Amini eddoboozi lya Amini lyennyini ng'agoba abayindi. I would like to take this opportunity to advise the outgoing Asians that it is in their own interest that they fill the appropriate forms as a matter of urgency to enable their property to be disposed of as soon as possible. It has been suggested in some foreign news media that Uganda government may not be able to deal with tax clearance of the departing Asians as speedily as it should. I would like to make it clear that if there is going to be any delay in tax clearance, it will be either as a result of Uganda government not being supplied in good time with the details of the departing Asians, or by late submission of the forms which have to be completed by the departing Asians declaring their assets and liabilities as required by the Bank of Uganda. I should also point out that I will soon be signing a decree prohibiting sale by private arrangements of these properties. Another decree will also be signed
obliging the departing Asians to fill the required form. Under the decree, it will be an offense either to refuse to give the required information or to give wrong information. Information has reached me to the effect that there are certain individuals who are engaged in collection of money from members of the general public, purportedly for the purpose of buying the properties which I have said will be centrally sold by government. I would like to give a strong warning to such individuals that should they be found out, government will not hesitate to deal with them severely, since collection of such monies without appropriate authority is contrary to the laws of this republic. Bwacho amini bweyakuba abayimbi n'obukambwe obuyitirivu ennyo genda maaso era baseba ne bannyabo bwe yamala okuba abayimbi nazzaako abazungu nazzaako abamissionary baffe abamissionary baffe abagobi abalala baffe twagala otubulire ku bamissionary be yagoba amini atandikira ddala ku lezo hd laisel nga ye mutabani wa huge lezel wa lezero senior leg senior bwe bamala okuba abayimbi nazzaako abazungu nazzaako n'abeeru n'alangira n'agamba abagoba atya abeeru zabeeru abankwatako benjogerako amini gwali mwaka gwa 7 n'alangirira n'agamba nti omwezi gwe sitajjukira bulungi neruza bali mwezi nga gwa 8 oba gwa 10 n'alangirira n'agamba nti eddiini zonna ez'abalokole zigaddwawo yeyayogera ddiini galimeka kaakati n'agamba nti eddiini zonna ez'abalokole zigaddewo nti okuggyako kati mmanyi eddiini nnya zokka mu uganda yange gyenfuga ziri nnya zokka era basebo kanzibamenyere amini ziyatongoza n'agamba ezo zendese mu uganda nga zitolimu eyo toddayo kusinza bwe banakwata ng'osinza nga tolimu eyo ogenda kusibwa oba ottibwe eddiini zeyazitongoza yasooka y'abaisiraamu kubanga naye yali muisiraamu nazzaako ey'abakristu oba abakatuliki nazzaako eya anglican oba church of uganda nazzaako n'abathodokisi zekanisa nnya oba enzikiriza nnya zeyaleka kati ffe abayitibwa abafulugosipo oba babugudde twali bweru namwe abagugudde yabawera yatuwera ssebo yatuwerera ddala lisiti eriko mwaliko eyabawerwa kubanga amini agamba minisita we owa internal affairs kaboggoza something kaboggoza oba yali kaboggoza mukasa oba something like that amulagira nti njagala onsomere lisiti y'amakanisa ago genzigaddewo aboggoza n'asoma. But I think the minister, acting minister of internal affairs, you better read 2 lines. One of the religious which the government banned because of the intelligence report which were coming very seriously. And after that, 12 was banned. Then 16 other coming, total 28. Pentecostal Assemblies of God, 4, Uganda Church of Christ, 5, Campus Crusade for Christ, 6, International Bible Students Association, 7, the Navigators of Colorado, 8, Witness of Jesus Christ, headquarters in Kenya, 9, Utoma Assemblies of God Church, headquarters is not known. 10, Internal Fellowship for Christ, headquarters not known. 11, Baptist Mission of Uganda, this is headquarters in America, and in Uganda it has the headquarters near Namlonge, about 20 miles from here. 12, the Salvation Army, headquarters is in London. 13,
the National Spiritual Assemblies of the Baha'i. The Uganda's headquarters at Mile 4 on Gayaza Road. 14, the Seventh-day Adventist Church. These are people who pray on Saturdays. They are quite strong here. Their headquarters where? The headquarters is abroad, but they have a strong church at Entebbe and just near on the Kampala Road. They say their prayers on Saturdays, but they are a break away from the Protestant church. They have some connection. 15, the Orthodox Church. There are two sections. One here at Namgongo. One has declared its independence. The other one is still with the Greek church. The 16th is the Hindu faith. This is the Hindu faith. This is Hinduism, particularly from India. So these are the 16, apart from our main. In total 28. The total is 28, Your Excellency. kakati bwe tutaaliko ne tugenda mu maaso nemakerere ku gospel church teyaliko ne tugenda mu maaso ne tweyagala nnyo nga mweyinudde nga tweyinudde nga mugamba nti bali bebagaddewo era ssebo ffe tugende mu maaso ne mugenda mu maaso era ssebo n'olw'ensonga eyo ne bible school yaffe negenda mu maaso omusumba waffe omwagalwa Mutebi kati Joseph kiseera ekyo yali principal n'aweebwa obuyinza ku lukiiko awandiike abayizi era ne tusobola okuwandiika abayizi bonna abaali mu Pentecostal Assemblies of God mu Soroti mu bitundu byonna ebitali bya Uganda. Era ssebo mukulu Mukasa ojjukira nti nga bwe nasoma naawe ojjukira twasoma n'abateeso bangi Reverend Peter Emyawu ate nga ye chairman wa PhD abo bonna baali bavudde mu PhD nga batwegasseko ffe abatawereddwa kubanga yatusomeseza ddala PhD batwegasseko kubanga ffe tusigaddewo kaakati ne tweyagala nnyo kaakati tuba tuli awo nga baga nti nammwe babagaddewo kaakati nzijukirako awo omusumba waffe Joshua Kamyamusoke n'abalala abatu ne beegatta ne bakolayo erinnya eddala Glad Tidings tubeere abatagaddwawo ne tugezaako ne tugenda neyo nze nagendako eno walukubeeyo ejjinja tubagamba ffe tusaba tulina eddembe era tubawadde ne ku bipapula byetu bye batuwadde olwo mu gavumenti ya Amin mwalimu omwami bamuyitanga Onduga yali mu gavumenti omwo nga kati n'atuzaamu amaanyi yali oba neerabidde ekifo kyeyakolangamu naye nga ali waggwe Onduguyo n'atuyamba nnyo n'atuwagawaga naga nti tewali mutawaana ne batuwa ebipapula tubibunyisa mu Uganda yonna tuba tukyalimu ezo ensonga bwezityo nga bajja abasajja ba Amin bassebo ne bannyabo abali e Kampala e Makerere kukizukira bulungi ekyaliwo bawe n'ennaku z'omwezi oba ojjudduke sikyazukira bulungi lwe balumba Amakerere mwenda 7 era gwe mwaka ogwo kaakati bannange ekyo okuva awo olutalo lw'e Makerere bwe lwakulawo Uganda yonna n'etandika abasumba baffe ne basaasaana Musumba Lenzero awo we baddukira n'abalala bonna Olustomu Musumba Webu William Dorothy William Wega basookera ku muzungu ayitibwa Freeman Masaka ne mukyala we Carol very yali kyoli mutuufu abo bonna abo ne bayiganyizibwa naffe ekkanisa yonna abamusumba baffe Mutebi Masaka yonna bwe bayita babyamungu ne bayiganyizibwa nnyo naye naffe abaali eno ekyaggwera ne batuyiganya babayiganyiza batya nze olukiseera ekyo nali nga nkolera wansi w'omulabirizi wange Ignatius Muleka nze mumyuka we kati yagenda mu ggulu kati andagidde agambye nze namugamba kiwali nze namugamba nemugamba muzeyi tetusobola kukkiriza kuwandira amaloboozi g'abantu bano olwo nkisome ne mu bayibuli byamukola byatu nga Petero agamba nti nze munze mu lubuto mulimu omuliro okumunkujja sobola kusirika nempulira nga sisobola kusirika nengende wa muzeyi wange kulega Matale nagenda na ku ggaali nemugamba muzeyi wekimanyi ngenda kumakuma abasumba ngenda kukolamu obutundutundu abasumba nga bataano nkolemu obubondo nga bwomuseros bakunganye tusabenga nemugamba enkanisa zaffe ngenda kuzitambulanga tukole underground movement nga buli kanisa
tusaba mu ngeri yanjawulo tujja gendanga mu nsuku eyo ne mujibira tusabe Mulega n'agamba kolanga omweyi wa mulagi kakati nange mutegeera nenkola underground movement eyo buli kanisa nenjituma erinnya ye bugolo nalinayo kanisa nenjikutulamu omuserozi nga mukaaga nemwe mulinaho tukola underground homes tusobole okusinza batutali tutyasobola kusabira mu kanisa nga tekisoboka kati nga tulina genda mu maka gange nga ngenda kati ng'olunaku lulamba nsabise ebibono nga buna kakati mba ndi mu processes abasajja ne bategeera bwe bategeera mba ndi wano nga ossiwa Nnyenga police station ya bamuyitanga Stanley Mukasa yali musajja munaana yali mwanvu nnyo nagamba sebo gwe musumba ayitibwa Isaac agamba nti batugetege omutongole wa wano yatugambye nti oli munyeekera era otraininga abantu okujja ku gavumenti yaffe era mulina enkolagana n'Enyerere n'abazungu bamwe nemugamba ebintu ebyo tujewa nambuulira nti babitubuulira era n'omutongole abirinako kopi konzi kopi mu kifo ky'okumpa kopi y'olupapula bajjeyo muwa ne bansiba kakati nze saagaana era ne bantwala erugazi gye bansibira nga kubanga yewali RDC wali DC badisi nga habo amanya ago nga wulira ofisi yali abubaati awo ku luguudo kati awali abamanyi oluguudo lw'Ejjinja abamala abapaaka ku luguudo ku left ng'ogenda Ejjinja wali RDC's office DC bamuyitanga DC district commission ne banteeka mu katundu polisi awo nensulawo naye enkera nenvaayo kakati nenkomawo era nentandikira we nakoma bannange omuntu nga watamira Yesu omazeyo bbanga ki nakubiri bakuyisiza batya tubulire experience batuvamu empi batuvamu emboogo batubunyabunya batuwaka kakyakulya kakati olwokuba temwali musanvu kulya butegereka kakati omwami owegombolola yali mwami ngaategeera ennyo yali musajja mukristaayo nagende wakosi owafuwe Nnyenga namuganda ye omusumba wange omubunyolumiza omusajja emulekera wange uyo mwana wange wangeomuleta uyu mutabani wange kakati oli osinala kale kakubaye esimu ensoma nayo bakuba eyawaya eyo kakati twalabirawo nga osiweeri ekawolo ng'agamba kale pasita wagamba n'abalala twalinga bana ne batujja nambisana owe Katonda kati mu bumpipi basoma ne banyabo komye wano naye era netandika we nakoma wente constitution egenda mu maaso kati olwaddako bajja bazze olwo omwami ayitibwa Alifatu yali minister of local government ekiseera ekyo amaka ge gali bayitawo buluma kiwa olwo abasiraamu bawano mu kitundu ebusiika bamutwalira lipooti nti waliwo wano akasajja kepakapaka nga kasaba byemwagaana okusaba ate twaliyagadde ekkanisa yo mwe basabira mu kituwe tugifuula omuzikiti gwaffe kati mandi awuzali saa 10 bweziti nga ndi mu nnyumba yange omwo sijja kukweka nali n'abasumba be nali nsaba nabo era batusanga mu kiseera kimu nnyo nga tusaba anti olwo Mulega yagamba nti bwekolanga obwebwagamba ddala yoyo genda maaso kati twali tuli mu kusaba awo tulinga abantu 5 ne tulaba ekirole nga kiwesewa ne babuuza twagala kulaba ayitibwa omusumbayiza nempayo kale nno mumumpipi ne bankwata ne bansiba emiguwa buli ole kwaliko n'abalala bakutte mu kiseera ekyo mujjukire nti twali amakanisa matono tewali mangi nyomerako sente tezaaliwo twali abalokole full gospel churches full gospel eri mu church Deliverance Church Baptist Church ekanisa ne Lutheran naye si teyalimu nnyo naye wano okusinga twaliwo nze full gospel mu katundu kano ne Elimu ne Deliverance olwo batukutte abasumba batutudde nga bwe mbabulira twaliko abasumba 5 batutwa ebugazi tusizeewo batujja batutte ku Nairo Machine enkeera kusaba gasatuza tutuze ku Nairo Machine awo mu katundu ako Amini yali yalagira abasibwa ku Nairo Machine bayekera bokka era ffe twatwalibwa mutumba yakuyekera kati nga bwe batwala awo eiza okutwalibwa mu kkomera lya Ggoonya ku lw'entebe bamusule mu Ggoonya zimuje kubanga abazungu abasinga obungi Ggoonya zaabalyanga oba okuba mu essasi ufiirewo ebyali solution naye mu bumpimpi kiseera ekyo makya ne balagira nti batupa amasasi twali bakuba amasasi era be nali nabo ne batuyita ne batufulumya ebweru
ne batatukuba musisi ne tufa okuba bannange bonna nange ne bankuba era abalabi musobola okulaba enkovu eyo n'ebitundutundu byange ebirala byonna bye bakosa n'enkovu endala enene munaku ezo ebbiri kwatakuwano walinga walira ekyuma wano okirabye eyo ngatto ya musirikale yansambanga mbezaako okutunula olwagalamiza wansi kakati mubumpimpi olunaku olwo lwebakuba abantu abawerako ababatta abatulaba beni kiwanuka yona n'abalala kufaana bwe batya kakati ffe netuwona nze nempona ntya bwe batukuba amasasi ne basumba bannange ne bantwalira mu mirambo nga balowooza nange ndi mulambo ate nga nali sifudde miini yalina ebinnya 3 mu Uganda yatwalangamu emirambo buli luggulu ekimu kyali kampiringisa ekinnya mu Mabira ekyokubiri kyali Namanffe kati wali Coca-Cola ekyokusatu kyali ku lw'Emityana abayitayo Muduuma ndowooza Muduuma yali ebinnya 3 kati tebatwala mu kyekampiringisa kati batusuulamu abannange bonna nga bafudde nze nali sifudde nga mpulira era bassebo ne bannyabo bw'obanga oli mukkiriza eri Katonda obanga tukkiriza eri Katonda neemanya nti Katonda bw'ali ate Katonda ayogera nze bwe nali ngalamidde mu kinnya ekyo ne mu mirambo mwe nawulira eddoboozi erigamba nti Isaac emirundi 3 kisse wansi okuzuukiza kubanga ogenda kubeera taata waabo abatalina masizi era ngenda kukozesanga omukono ogw'ekyuma okununula bangi kale nova mu kinnya muno genda waggulu otandika okukola awo we nazuukira nenfuna obulamu nenkyattandika okwavula neŋŋenda ne omusayolo nga gunzigweddemu kati nembeera eyo nga ngalamidde bwa nawulira nga maana kikyalina mukatonda naye nafuna otwanyi olw'eddoboozi liri lyayogera weyagamba nti vaamu nange nenfuna amanyi netwaa naye bwe nagalamira eri saddeyo manya bigenda mu maaso kati mbunno nange kino nekimanya kati abasajja abo abannonda be baŋŋamba nga ndi ku kitanda kati abalaalo baali banoonya ente zaabwe zibuze bbiri kati mu kifo ky'okulaba ente balabamu Isaac Wagala era ente ezo zaabula lwa nsonga yange balina obutooki kati nga banoonya ente babakomawo baddeyo eka beebaka ente zibuze ne balaba omusajja yavudde ku kkubo ne bakutama awo ne balaba nga ndoza nekyassaamu akaka katono kati mumpipi ne bansitula ne bantwala ewaabwe okusiisira ne bannaaza ne bannyambaza bulungi engoye era ne bantwala kalwaliro kesaamanyi ne bantwala akalwaliro ako mwe bava ne bantwala enkozi kati enkozi eyo gye nabeera okumala ekiseera ekiwerako ne banzijanjaba kati abalaala abo banyumiza esitoola eyo nga bwe bannonda nga bantwala enkozi ebisitole embuzi zino zinyuma nnyo zituleetera ebyafaayo bizituleetera okujjukira naye tusobola kuzimalayo kubanga dakiika tuba na ntono nnyo mu puroguramu eno mwebale nnyo manya Sunday Yusuf Mukasa mubwama ku puroguramu yobadde tumanyi okuva mu myaka gy'enfa mwebale nnyo awakatwegattako eno ye puroguramu eyitibwa yobadde tumanyi nga tulina omusumba Bishop Wagaba wano ebuziika Full Gospel Church Mukama amukozeseza bingi era atubuulidde ebintu bingi nnyo yabonaabona mu mikono gy'amiini gyakoledde ekkanisa abantu bayogeddeko bamanyi abamisonari abaagobwa kakati twagala tumwolekeza ekibuuzo ekikulu byamanyi mu kugudde otandika otya okumanya kugudde era otambudde naye otya nenzanyisibwa nsonga nga bwe nababuliddeko kusooka nti Mukama yandokola mu mwaka gwa 7 Juni 13 okuva lwe nalokoka nze Katonda yannonda mu ngeri yanjawulo ate nebaza Mukama n'abasumba abandera mu mwoyo natandika nabo baali basajja b'amaanyi omu ku bo ye Reverend oba omusumba Konsano Lwakatale nze oba ndifa simanyi naye Katonda y'amanyi
kubanga nakafa emirundi ebiri mu bulamu bwange buno ebiri nga n'emyaka 12 nalwala katono nnyo olumbe lwankwata ggulo limu nifa kera kunja kati okutegeera nti nabadde enfudde olunaku lulamba ekiro ne kiyitamu sitegeera n'olunaku lwaddako era ngenda okugerawo nti nga mukulu wange ava kuleeta bbaluwa ey'okunziika olwo mu kiseera ekyo batoziika muntu atolina bbaluwa yagombolola na ssaza ebbaluwa ezo abaazireesa gye baziike yasanga ntudde okukwali kuzuukira ebbaluwa ewagikuuma ogasagikuuma ogwokubiri mu 2001 nva e Bulaaya eyo mu Amerika pneumonia gye yankwatira ntuuka ne Kampala n'okwetegeera sikyetegeera sensizi zange zonna zifudde ne bantwala e Mulago ward 6B nimalayo emyezi 2 nga ndi mu kkoma nga sitegeera ebiri era nabwoba oyagala okimanya ekyo buuza ku Dr. Irene e Mulago buuza ku Dr. Rwabi professor yemu ku babadde bankolako ye Dr. wange Rwabi agamba teri muntu yali atuuse mu mbeera nze gye natuukamu addayo n'abamulamu era yagamba nti teri ddagala lyonna eryali sobodde okumponya okujja Katonda wange omukama yali akuwumuzza ekirala okwongera ku ekyo ekirango kyayita Makerere tomusumba Posiyani agenze kubeera ne mukama waffe Yesu Kristo bangi bajja okusula ku lumbe nene bavuga ati akyaliyo kale no bannange wemba ntuusinga oba ndifa osanga tojja kufa naye bannange abantu bye balyogera kyemmanyi kye balyogera embadde mukwano gw'abaana kirungi nnyo yali musajja w'amaanyi ng'amanyi ekigambo n'ankwata ku mukono n'ansomesa na training omusajja omulala eyaddira okunsumba bamuyitanga Kerebo Owori yali musumba w'eka yange era ogere mpolampola tusobole okubajjuka Kerebo Owori yali musajja mujaluwo naye nga musumba mu Gospel Churches of Uganda yali musajja musabi nnyo ng'afukamira ssebo musumba ng'afukamira essaawa 3 ku maviivi nga tafuddeeko nga bino ebyaffe bye tutambula mu kanisa ng'afukamira ate n'emikono gigolola si mu kanisa eno eyafu naye tuwujja obujjabuzi ng'obutu bwowujja oyisa abagenyi n'agolola emikono okubandagaza okusaba amaviivi kambakoleremu katono munnamundabe okusaba kuno bwe kuti okumala essaawa 3 mu ssaawa eno bw'osanga ekkanisa abantu nga bafukamidde nga bagolodde bwe bati essaawa 3 ng'oli tafuddeeko kubanga basinga obungi kati tusaba tutambula nga bwetukutene mu nsawo ekyo ffe tebakituyigizaako n'okusabira ku muzindaalo n'okusabira oli n'agenda n'afuna omuzindaalo n'asabira mu muzindaalo ebyo tebabituyigiza tebyaliwo naye omusajja oyo omuzindaalo gwa musumba ddala ekyo n'enkiga saba okudda mu kibuuzo nze okudda obujja kwange bwe kwatandikira nayiga ebintu 3 mu kulokoka kuno okusaba okusinza n'okukuŋŋaana nze nga sosa mu nkuŋŋaana n'ebyo byanviiramu okufuna amaanyi ag'omwoyo omutukuvu netandika okubeera omusumba mu 7 naye nga sinaba kutrainingibwa kubanga mu Bible school twagenda mu 7 nze nabeera omusumba nga sinabagenda Bible school era olwo banzije Kayanja bandeese wano ebuziika wetandikira okusumba wanawengi olugendo olwo lwakugudde lutandika naye nga wanatuukawo 7 naye okubeera pasita nga omusumba yali asumba wano agenze omusumba Bulega musumba Ginatiyo Ignatius Bulega lwaki tumuyita Ginatiyo mu Luganda Ignatius Bulega n'omusumba Lezel ne bagamba omuvubuka oyo agira akuuma ekkanisa ekuuma agira akuuma nga bwe tuleeta omusumba ate omusumba bamuleeta balogenda okulanga nkola bulungi biki byokoledde buziika eno erimu okusomoza kungi nga gitandika naye awamu mu bumpimpi ekkanisa naginyweza nembulira enjiri abantu bebalokoka tubulire bwoginywezezza buziika natandika nakubuulira njiri nembulira enjiri nga nteeka akagoma muno mu nkwawa zange nengenda mu baduuka awo wemuyise bassebo nze nga nyimirira n'abakristaayo basatu bokka be nalina mu kanisa ate nga bakadde
nayimbanga ennyimba 3 zetwalina mu kiseera ekyo. Tumutende, waliwo amaanyi, ne Yesu ajja mangu kusala omusango. Tulwagala nnyo nga twagala bawulire nti Yesu ajja mangu kusala omusango. Yalutuyimbidemu Yesu ajja mangu okusala omusango. Kati nga bansekerera naye sadda mabega ne mbuulira enjiri amangu ago Mukama nampa abantu netuwera nga netandika okutambula nga tugulawo amakanisa amalala netudda obujja netukulaakulana nemukulaakulana kuwulira enjiri n'amakanisa gagenda geyongerako. Projects ki zokoledde Buziika kubanga wabaawo projects, wabaawo okulima, wabaawo okulunda, wabaawo okubajja. Projects zino zizze juzi wano. Yes. Zino zitwalise ng'okulakulana mu bintu bino ebya projects. Yes. Naye ku ludda lw'ebyomwoyo yo yatandikira ddala 73 n'ekwata ekkanisa eno ey'Ebuziika. Era nga mu 76 Wamini agenda okutuggalawo ekkanisa erimu abantu 8. Eno gye mulaba eyo batunuzeeko wali batunuze ku kkanisa ng'ekkanisa erimu abantu 8 era ng'ejjula. Naye kati mu 77 netufuna embuyaga eyo 76 tufuna embuyaga ya Amini. Kati mu bumpimpi abantu ne bagendamu ekizayiro ekkanisa n'ebanga eggwamu amaanyi newankubadde twasabanga okusaba okwa underground movement. Yes. Mu 1979 bassebo ne bannyabo gavumenti ya Amini nevaako. 79 mu 8 abantu abamu abali baddukira Kenya Nairobi abasumba baffe ne bakomawo. Era mwe mwali Musumba Yusufu Mukasa, mwe mwali Omusumba Joshua Kamya Musoke, mwe mwali Omusumba Leo Kibigango, mwali Omusumba Reverend Ponsiano Lwakatale, mwali Omusumba Nasari Muwonge, bawagaba bonna n'abalala bonna ne tukomawo mu 8. Mukama Katonda atuzza obujja okuva mu mwaka gwa 8 ekkanisa n'ekula nnyo eya Uganda. Kakati nze mu 1997 nefuna omukisa nengendako ebweru. N'ogenda ebweru. 97 nengendako ebweru mu nsi gye bayita Sweden. Yes. Nemalayo emyezi 3. Mukama Katonda n'ampa omukisa nenfunayo obusente. Mu busente bwe nafuna okusobola okugula ettaka lino. Kwegamba yasooka n'akuwa emikwano mu Sweden ate mujje busejjo. Yes. Nengula ettaka lino. Ekkanisa eno Buziika teyali ettaka teryali kule. Era omukyala yasabirwa n'awona amaaso bamuyitanga Dolusina Amagulu. Bwe yazibuka kwe kutuwa akantu kano katono nnyo kapiisi kokka tuzimbewo awa ekkanisa. Naye ate jjukira bannannyini ttaka bali bakatwala. Kakati bwe nagenda mu bakama bange Makerere Omusumba Joshua Kamya Musoke n'agamba tetulina ssente mwana wange wabula genda oggyeko obubaati obuliko obutolabe gy'obutereka musale amagezi. Ate ssaamu n'ennya kubanga tewaliwo ssente. Era ssaamu emulugunyi kubanga tulambudde ekintu netulambula ebizimbe. Nenkomawo neninya UTC nga nkaaba nesirijemu n'ekitundu ze nanisasula ze nalisasudde basi nali sizirina. Naye Mukama Katonda yannyamba n'akozesa omuvubuka bamuyitanga Adrian nampa essente Adrian Rwama nampa siringi oba 2 nerabiddemu doze kuba nalisasula mu kitundu basi UTC. Kati nenzijja bwe natuuka nengamba mukyala wange nti maama omanyi nti ekkanisa tetukyalina ab'ettaka bagitutte. Nensaba Mukama okutuusa lwe nagendako ebweru 97. Kati bwe nzija wano nga nkomyewo 78 nendaba omukyala muwala woono eyatuwa wano bamuyitanga Dolusina Amagulu. Nemugamba mperekerako wonanyini ttaka. Nanyini ttaka nno gye bantwala ye musamizi omukulu wano mu Buziika ne mu Komboleni yonna. Yayitibwanga Evarist Ssemuju. Ne bantwala mu masabo geeyo. Naye nga nze njagala ttaka ya kkanisa. Tofuddeeyo bamusamize era abantu bangi abanda banga nkyamawo ne beewuunya. Ensi n'okujjula kwayo bya Mukama. Ne beewuunya. Ne bagamba Musumba ate agenze kusamira. Agenze mu masabo. Naye nga nze ngenze. Olwo nno nina ssente mmeka. Nina emitwalo gyange 2 n'ekitundu. Naye nga nze njagala. Owasizza mukyala ozadde n'abaana. Nali mpasizza kuba nawe 77. Owasizza mukyala ki?
omukyala omuyita Rebecca Wagaba era waliwo mukyala Rebecca Wagaba mulaba era kuyita okusembera ayogera muje jangu haleluya senga kankubulire ekigambo ekyakuuma obulamu bwange mu buvubuka nga maze okukkiriza mukama waffe Yesu Kristo twabwe nalukanga n'emyaka 8 twagenda mpolampola nga tuyigiriza ekigambo kya Katonda ne tugendanga ennabugabo buli mwaka ne tugendanga buli mwaka ne tuyigirizibwa okusaba ne tuyigirizibwa ekigambo kya Katonda nga batugoloza emikono ekkanisa ye bagita Seta Full Gospel Church twakuwasa naawe naye ekigambo ekyasinga okuuma obulamu bwange kyawandikibwa ekigamba nti kiri kugasa ki okulya ebirungi ebyensi n'ofiirwa obulamu bwo bannange ensi kati abantu bagadde okulya ebirungi ebyensi naye tebategere tibagenda okufiirwa obulamu tukubiriza abaana baffe n'abakyala b'enkananga ffe n'omulembe ogunaddawo n'abaana baffe ab'obuwala mukkirize mukama waffe Yesu Kristo okubeera omulokozi wammwe munaafuna amaka amalungi z'amaka gange bukyanfumbirwa munnange ng'eyagaliddemu olw'ekigambo kya Katonda olw'obulokozi omwami wange ansanyusa nange musanyusa tussa kimu tuweereza Katonda olw'okubanga ensigo y'ekigambo kya Katonda eri mu bulamu bwaffe era kyeva emirukidde ne mu baana baffe ozadde abaana bameka bataano olwo nali sina kuzaala bataano nali nzadde mu kiseera eky'abaana babiri James Musasizi ne Samuel Mwesu James Musasizi n'owokusatu bamuyitanga Face Wakaba baali basatu be nalina mu kiseera lwaki ogambye nti oli bamuyitanga okay bamuyita waali kubanga tubadde bansonyiwe kakati abaana bonna boogereko amannya gaabwe sooka omubereberye James Musasizi yazalibwa 7 Novemba twawasa twafumbiriganwa ne munnange mu 7 mu Novemba omwana omubereberye nazalibwa 7 Novemba oluvannyuma lw'omwaka omwana owokubiri nazalibwa 7 August ogw'omunaana omwana wokusatu nazalibwa 7 twayisangayo emyaka 2 anti kakati awo kulokola mu ngeri gyeri lyafaayo wali badde oyogera amannya gaabwe ennaku oyinza obutazogera tebazalibwa naye yogera boogezi mannya gaabwe abaana boolina omwana omubereberye James Musasizi omwana owokubiri Samuel Mwesigwa naye mulenzi omwana wokusatu muwala Face Wagaba omwana owokuna mulenzi Elisha Wagaba omwana wokutaano muwala ye Loyi Wagaba ali emakere ku Gospel gyaweerereza ye Mugalanda bwe kwagalibwa okwo muyimbi naye wena tubaagala muyimbi era kubanga era ava mu bayimbi mukyala wange muyimbi wakolobeza oluyimba nayimbira mu Muteesa ate nange ndi muyimbi ekyamagero kyendaba nono ekyankoledde kugamba obulamu bwange bwakyusibwa nali ndaba eri kati nendaba eno kubanga bw'okyusibwa totera kudda kutunula ntunula eno omuzungu kyayita about time tunula eno ate nebaza mukama ekyamagero ekyokubiri yampa omukyala naye nga njasabiku ng'oŋuli ekyamagero ekyokusatu mukama n'atuwa abaana buli mwana eyatuvaamu yenna muweereza era kambabulire katono nnyo omwana waffe omubereberye James Musasizi musumba mu tawuni Embaali era yawasa ebiseera ebyo era abakyala abatudde awo n'omusumba oyo baliyo ku mbaga ne ssenga waabwe kaakati omwana waffe owokubiri musumba epalisa mu kibuga era alina obuweereza bunene nnyo alina amasomero alina orphanage home alina enti alina embizzi bulunzi alina omukyala musumba w'amaanyi nina abazzukulu azadde abaana basatu kakati owokusatu muwala naye alina abaana basatu naye muweereza w'amaanyi era kati aweereza n'omusumba omukono yakolanga ewabwantate yani omusumba oyo Dewo yakolako wa pastor wa Faisi kati akola ne Dewo Faisi omwana fokusa omuwala kati akola muweereza bwa Dewo bwe bali owokuna yatandika obuweereza mu South Africa era naye mukama yamuwa omukyala bazadde omwana omu Elisha Wagaba musumba w'amaanyi nnyo kanisa yitibwa Tabernacle whatever omwana owokutaano ye Loyi Wagaba omuyimbi mumanyi omuyimbi omulungi ennyo twekulooyaawo nga akoola byoluyimba
olumu Makerere Full Gospel Church. N'okuleeta ku studio za Shiro Google TV. Nsanyukidde ddala weebale kuweereza Mukama n'okuwunyumbira mu kunaku mu Nkosaani. Yes. Tuli mu puroguramu eyitibwa Byobadde Tomanyi mu budde. Okuva mu myaka gy'enkaaga nga twogera ebyafaayo n'entalasa bwe zeetambula. N'omugenyi waffe tulina mu puroguramu ye mukaddewo taatawo muzaddewo Vede Brand Isaac Wagaba. Nga tunabagenda mu maaso amannya g'ogwana. Abalungi abatulaba abakino TV kwagala. Erinnya kwagala linkomako nnyo kubanga mu byawandiikibwa kirina lye lintegeeza. Bwe likutegeeza ki? Erinnya kwagala eyo lijjukiza omukwano gwa Katonda gw'alina gye tuli. Era buli we ndijjukira nti yenze oyo. Yes. Linzijjukiza nti oyo Mukama akwagala. Naye naawe yagala banno. Naawe yagala banno. Kaakati nga tuli mu puroguramu y'omusumba Lebrand. Nze nno ng'entira Bishop. Olw'amakanisa amangi g'alina era g'alabirira. Nga taatawo mu bitonotono kiki ky'oyinza okumugamba? Taata wange mwogirako ebintu bisatu. Ekisooka si taata wange nzika naye taata wa mawanga. Ng'era mu Bayibuli bwe kiri omuzizza mu sitayiri era bwe kiri eya Ibulayimu oba eya Adamu. eya Ibulayimu taata wa mawanga. Taata wa mawanga akantu ako gye kali n'eriyo Ibulayimu. Kubanga Ibulayimu ye taata wa jjajja wa mawanga. Jjajjaffe ffenna. Kakati omwana we Isaaka yali alina okutwala ekintu ekyo mu maaso mu busuubize buli kati era noono Isaac takuzizza ffeffe nk'abaana be abataano naye n'abaana abalala abatusinga obukulu abalala bato endiga ze nazo baana be era bamuyita taata era abazadde bulungi. Ekintu ekyokubiri kimumanyiiko mwami yasomesanga okubala ate noye mu puroguramu yeno gye tulimu atugambira ddala nti okubala okimanyi nti abantu abasinga ebintu bye tusinga obutayagala ate twesanga tubikuguseemu oba tubikola bulungi kubanga ayina ente zalunda ennungi empitirivu. Namubuuza ekibuuzo nemukati ezo gwatamanyi kubala otegeera otya nti ebbiri bazibbi. Kakati alabika essaawa eno ku kyenti alina abalaalo abamutegeeza oba abeero si bebazimubalira nsumba ente ezo twazirabye nga bazimba naye yasomesanga okubala era ng'omulundi n'okugatta okugabiza okutoolamu olina okubiyita olwo tobiyita nga akukuba fuuti eno fuutiluula empanvu bwezi ajikubiza sayidi mu ngalo olwo ng'omusomesa omutuufu bakubisa wano kano akakaluma ate muzadde yakubisa fuuti mu ngeri y'olubalala otera oyite era lipooti aba alize kubala. Kiki mu bulamu nga kwagala ng'omwana omuwala asembayo budakiika butono kyoyinza omuli okugamba nti nekusa bazadde bange bano waliwo ekintu kyenabakola ekitabasanyusa naye senga nzirayo mu buto myaka 5 myaka 10 nali kikyusizza. Ekyo ekibuzo kizibu nnyo kubanga sirina mbeera yali ebaddewo wakati wange ne bazadde bange endeetera okwejusa
eyinza okuva mu mataffaali geri gebakwasanga nga kyabadde kubakikulemi kubanga amataffaali ago nagalabanga bakulu bange bagabawa nze ate nenekuuma nnyo yeyo enkizo y'okubeera omugalanda nti nalabanga emigga egyabakubwa nze nenkola ekirungi kusoma lipooti ereetera bano bakulu bosigama nimumu naye ntera okuleetera abaana basooka okujja omwana ono omugalanda kati sirinaayo mbeera oba kintumbulamu bwange n'okula okutuuka wano kyenyinza okugamba nti nkyejjusa singa nsobola okuzza essaawa emabega neŋŋenda nengwa mu maaso g'abazadde bange nembeetondera oli muyimbi Makerere Gospel Church luyimba ki lwoyimba nelukwatako lwaliro nogamba nti endala zonna tebayimba naye zino mu bulamu bwange oluyimba lumu lwokka oti omanyi oluyimba luno edda lwetwayimba nga tuli mubi tuli mu byobadde tomanyi gugudde enkaaga gugudde ensanvu awo otambuliraawo kakati ojjukira olwo luyimba kiddukiro kyamaanyi mukulaba ennaku atabula ye mubeezi w'oddala gwe musana ye munnyenye yaffe yakeerenca lyeddanga ery'omubi bwongwe byenseno Haleluya. Bannange olugalo abali kaakati mama wange yaluyimbanga zezimu ku nnyimba zasinga okwagala naye nange nenkula nendubiga nendwagala nnyo bawe obubaka awo bennyini maama wo Rebecca Wagaba ne Reverend Isaac Wagaba katumaliriza neyanziza nnyo mwansange kumba omukisa ndaba leero ku Shiro TV bannaye bazadde bange kambanike spiritually mama wange omulungi Rebecca Wagaba nange weebale nnyo nakabutuzi kunzaala nompa ku bulungi bwo nompa enviiri zo nompa eddoboozi ddungi naye ekisinga byonna nokikiriza okwagala Katonda era nonteekamu empisa ennungi abaana abasinga leero kusiima ne baganda baffe bonna webale nnyo okutwagala nakati kyatukolerera otulabirira otusabira era Mukama alikukuusa taata omusumba webale tusumba ebigambo byonna byonna byokutukuzizza ng'otubuulira okuva mu kigambo kya Katonda naawe byoyiseemu ne byotwagaliriza byonna biri naffe twakula ne tuba awaka naye bwe tubijjukira tweyongera okutambula obulungi era nga tutya Katonda nammwe okubaweesa ekitiibwa Mukama abakuume muwangaale abazzukulu tukyaleeta ako nokoze bubi nga tumaliriza kubanga ate kayinza kutwala puroguramu namba nekwesibirako musumba Wagaba bannaffe katuddeyo nate Loy kwagala webale nnyo okubeera omuwala omulungi okuyimbira Yesu ate nakayimba kotoyimbidda aza kamuyekojakaddamu sande zala naye mwami sande nga sinagenda nawe webale kumukyaza ne Abashiro TV mwenna management mwebale nnyo okuterawo puroguramu ennungi zenjigiriza era njiraba ndi faani wono oli faani wano buli lwa sande essaawa 7 katuddeyo omusumba waffe Reverend Wagaba tuwunzike program kakati omuwala oyo gwe mulabye abadde abayimbiramu ye mwana waffe omugalanda naye tayagala muyita mugalanda naye tayagala muyita mumpi tayagala muyita ate nga byali naye tabyagala program kyena kyeyinza kukuusa era kansubire mukyala lo oyita onyiigira mu ekyo ayitibwa mwana batana nakufumbirwa webali nnyo okumuloola mwana lo oyita onyiigira loyi noonya omusajja anakwasa omulungi osobole okuyitibwa omukyala kakati musumba Wagaba njagala nga tuggalawo puroguramu eno olekeze kamera mikwano gyo abo amaaso obabulire ekigambo kyo ekisembayo era obayite balokoke abo abakwatibwa omukisa batana bakulokoka
Bassebo ne banyabo abatulaba nga bwe mbabwedde olugendo lwange nonna nga sinalokoka ate era nga maze okulokoka byempisemu byonna njagala okubalekera ekigambo kino nga bwe nakyogeddeko era okusooka ekyogumiikiriza. Mbasaba bannayuganda mubeeremu omutima ogugumiikiriza. Oba osazeewo okufumbira omusajja oba osazeewo okuwasa omukyala mugumiikirize mu bufumbo bwammwe. Ng'omwana asoma soma n'okugumiikiriza ogenda kutuuka ku kyoyagala. Gwe mukozi aweereddwa obuvunaanyizibwa mu ofiisi tunoonya kugaggawala olunaku olusooka. Togaa nti emmotoka bagitandikirawo ku ssaawa eyo kyovula nti ne gavumenti ekunoonyerezaako lwaki oyanguye okugaggawala. Olwekyo mbakubira omulanga bannayuganda mbasabira mubeeremu omwoyo ogw'okugumiikiriza. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Ebyaleero bwe bityo bwe bigenze. Pulogulaamu eno kyobadde tumanyi obudde okuva mu myaka gy'enkaaga. Tubadde n'omusumba waffe omulungi ennyo era bishopu waffe ne pulojekiti ze mulabye amakulu amu tulabye ente tulabye enkoko tulabye amayumba ate si mayumba gakwejalabya mubaddemu eddwaliro administration room essomero atulaze ne faamu kugamba katonda byamukozesezza era ekifo n'akituma kanani land ebyo byonna bituwadde omulamwa n'omutemwa ogw'okwongera okuweereza Yesu Kristo nti bw'akuyita takuleka bulesaawo akwongerayo mu maaso. Sebo musumba wako weebale nnyo okutujaaza. Mwebale nnyo namwe okutukyalira. Amiina. N'okuwa ekiseera kino kyonna okukwata ebintu bino byonna. Amiina. Abadde emabega wa kamera eno mu byonna by'olabye ku Sino TV, ku Budde TV, ye muganda waffe era mutabani wammwe Robert Mayanja, ate chief editor oba omukuŋŋaanya wa pulogulaamu eno yonna ebifaananyi by'ozolaba akulaze Obote akulaze Amini akulaze Nte akulaze ye muganda waffe Enoch Bamulanzeki. Ate pulogulaamu n'ebanjulirwa nze kennyini Sunday Yusuf Mukasa Lwa. Pulogulaamu eno byobadde tumanyi eri ku Sino TV, ku Budde TV yateekebwa Makerere Full Gospel Church ogibatuusibwako. Mwebale nnyo mwebale ku Sande essaawa 3 ez'akawungeezi tukomawo n'omugenyi omulala. Mwebale nnyo mwebale Mukama abawe. Ekkanisa eri Makerere erimu amawanga ga buli ngeri erimu abazungu aba buli kika gattako abayindi aba buli ngeri ze naliŋŋaanya okuva gye nsoma naye mweno ekkanisa nja kuyingira mulimu amawanga ga buli kika Yesu akuyita agendayo olabe.